Olunaku lwaggulo gavumenti yasomye embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi omujjo ogwa 2023-2024 nga yabadde ya busobusa bwa 5-2 nga yasomeddwa ku kisaawe kya meefuga e Kololo. Wakati mu kusoma embalirira n'ekitongole ekiwooza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority kyanjudde enteekateeka mu kigenda okuyitira okunganya ensimbi ezakisabiddwa mu nsinkano gye kibaddemu ne bannamawulire ku kitebe kya kyekikulu e Nakawa. Okusinziira ku mwogezi w'ekitongole kino Ibrahim Bosa agamba nti Essira ekitongole kino kyakuliteeka kankoleza teknolojia ezabaleteddwa gamba nge ya Mpari City yange wamu n'endala nyingi. If you're an exporter of a product, you can actually claim in VAT. But soon you realize that actually nothing crossed to the other side. But because there are billions involved, sometimes even people along the route, okay, including some of our staff at the borders, will be part of the scheme. So when we have beefed up our tax investigation department, if you see the big number of recruitments we did recently, our tax investigation department now is, I think, over 100 strong. Bwato Ibrahim Bosa akubiriza bannayuganda bonna okufaayo ennyo okulaba nga bawagira enteekateeka zino ze bagenda okuyitiramu ng'ekitongole mu kusolooza omusolo mu ggwanga. Mu nsinkano eno n'ekitongole kino gye kibaddemu ne bannamawulire abakolera ku mikutu gy'ebyempuliziganya egy'enjawulo, ekitongole kino mu kitegeereza nga bwe kikoze ekisoboka okulaba nga kikirwanyisa enguzi wamu n'abafeere abazze bakyerimbikamu okubba bannayuganda. The importation of the raw materials you use, we begin to track. For us to do that, we have embedded science in that game. So we now have state-of-the-art laboratory that does forensics, does analytics, and this one we can know. If you imported 5 gallons of a substance, which is a raw material, but produce an X amount of goods, we can tell whether there is raw material that is missing or overquoting, underquoting. We cannot tell this. Mu kino ekitongole kino mu kiragiddwa obwetaavu obwa bannamawulire okulaba nga boogera eby'ekitongole kino bye kikola mu butuufu bwabyo okulaba nga bannayuganda babimanya. Oluvannyuma ekitongole kino kiramuza bannamawulire ebifo eby'enjawulo omuli ekya Transit Monitoring Unit nga kino kizuula engeri URA gy'ekozesa tekinologiya okusobola okumalawo ebikolobero wamu n'emivuyo gy'ebyemisolo mu ggwanga. These are our exports. And then we have the green, these are the imports, all transit through. Transit through to Rwanda. And then we have the yellow. The yellow is basically homebound. Okay, these are the ones coming. Ebito ebira bikunganyiziddwa mu bantu abatasasudde mu solo wamu n'ebitali ku mutindo nakyo kirambuziddwa bannamawulire era ng'eno banjuliddwa engeri ebintu bino gye bikuumibwamu. That is a matter of the law. It's not a matter of fire. Karol Nachibule, Dot TV, Amasokolomu.